declare Chamber Amelia Ant. I declare Wakojo Robin Agureme, who has obtained the rank Baza abatuuze b'Embale n'abalonzi okumpa omukisa okubaweerezanga memba wa Palamenti omukyala. Declare Nyakato as Nancy as operated tugenda kuteekamu enkatukula nti byayikiriza kikubanze Baireste Hospital amalwaliro abera getongeragalirawo East Division ne West misale y'abasomesa kula maternity ward twasobola gambeka gitule ali Referral Hospital wards omusanju ozimu okumanya abakozere kyona kikusoboka kurura nti bayija kandi balemera hamuramwa bankoma kugaruka mu Palamenti bakurati songa zitukutwala fast zinsonga za Bunyoro so tukwetaaga kurura nti gavumenti yonna kubeeroho era abeerabiremu tujja kurura nti twatwala ensonga z'abantu bayita ensonga za Bunyoro kandi tujja zibagamba talina okutiina kwona. I declare Kawalia Ababaka I declare Kawalia Ababaka yakwebaza returning officer walubaga ne team ye wamuno wa Kampala nti at least ku nkomerero ya byonna basazeewo okukola amazima ku banalubaga era nebaza n'abantu ba Lubaga South abayogedde n'eddoboozi ery'omwanguka ne bagamba nti nze mubaka waabwe agenda okubakiikirira 2026-2031. I declare Ruhindi Frederick who has obtained the largest number of votes to be the elected candidate. I am the best candidate and I have been declared the winner for MP seat Nakawa East constituency. Olusooka omulimu tugumaze naye we still have a long way to go. Kubanga ne bwoba ogenda kutambula olugendo lwa 2000 miles, we start with the first step. I declare Nawakoba Judith Narule, who has obtained the largest number of votes, to be the elected candidate for District Government Representative. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.